Zabbuli ey'ensanvu ya mukulu w'abayimbi ng'engeri bw'eri eya Yedusuni, Zabbuli ya Asafu. Okukoowoola Katonda mu bwetaavu. N'akaabiranga nnyo Katonda, mukaabira nnyo asobole okumpulira. Ku lunaku olw'okunakuwala kwange nanoonya Mukama, omukono gwange ne gugololebwa ekiro ne gutaddirira, emmeeme yange n'egaana okusanyusibwa. Njijjukira Katonda ne neeraliikirira, nfumiitiriza, omwoyo gwange ne guzirika. Selah. Oziyizza amaaso gange okuzibirira, ntegana bwe nti n'okuyinza ne siyinza kwogera. Ndowoozezza ennaku ez'edda, emyaka egy'ebiro eby'edda. Njijjukira oluyimba lwange ekiro, ne nteesa ebigambo n'omutima gwange nzekka, n'omwoyo gwange gwanoonyeza ddala. Mukama anaasuuliranga ddala emirembe gyonna, era anaabanga takyalina kisa nate. Okusaasira kwe kugendedde ddala emirembe gyonna. Kye yasuubiza nga kifudde emirembe n'emirembe. Katonda yeerabidde okuba n'ekisa. Asibye okusaasira kwe okulungi mu busungu. Selah. Nange ne njogera nti obwo bwe bunafu bwange, naye najjukiranga emyaka egy'omukono ogwa ddyo gw'oyo ali waggulu ennyo. Naayogeranga ku bikolwa bya Mukama, kubanga najjukiranga eby'ekitalo byo eby'edda. Era naalowoozanga omulimu gwo gwonna, era naafumiitirizanga ebikolwa byo. Ekkubo lyo, Ayi Katonda, ttukuvu. Katonda kyoyo asinga Katonda waffe. Gwe Katonda akola ebyamagero, wamanyisa amaanyi go mu mawanga. Wanunula abantu bo n'omukono gwo, abaana ba Yakobo ne Yusufu. Selah. Amazzi gaakulaba, Ayi Katonda, amazzi gaakulaba ne gatya, era n'obuziba ne bukankana. Ebire ne bitonnya amazzi, eggulu ne libwatuka, era n'obusaale bwo ne bubuna. Eddoboozi ery'okubwatuka kwo ne liba mu kikuŋŋunta, okumyansa ne kumulisa ebintu byonna, ensi n'ekankana n'eyuuguuma. Ekkubo lyo lyali mu nnyanja, n'empenda zo zaali mu mazzi amangi, n'ebigere byo tebyamanyika. Waluŋŋamyanga abantu bo ng'endiga mu mukono gwa Musa ne Alooni.